Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi na atugamba kukutendereza omutonzi wafe na atugamba azikiru lilqalbi okutendereza omutonzi wonobula mbo muntu no mutima gwe bate kwa kuita babiri tate kwa kwauka na kukutendereza mutonzi we mithlul ma'i lisamaki baina kuita babiri mazi na chenyanja na tuuza nti fakaifa halu samaki idha faraka alma obulamu bwe chenyanja buiza kufana na butya singa kyauka na kumazi ebizibu emitawana okalubirirwa ekyennyanja bye kisanga nga kyawukanye ku mazzi bye bizibu omuntu byasanga bwayawukana ku Qur'ani bwayawukana ku bigambo biri subhanallah alhamdulillah nebirala ekikatirize ebigambo bya Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi ebyo ye aya mu suratu Taha ya 12:4 yatugamba waman a'rada an dhikri yenne yebalama Qur'ani obudde nebumubula neyefuula bize n'ebitabo bya geography bya math discussion ku discussion mbutuina discussion ya chemistry ngataina discussion ya Qur'an fa inna lahu ma'ishatan dhanka automatically bisera byo maso bibagenda mukalubirira siku dunia koka wanahshuruhu yawm alqiyamah a'ma nebwali fa nebamuzika agenda kuzukizibwa je yazikwa nga muzibe lwa Qur'an Qur'ani bwe kitufu tusimbula line eyo tetusobola kujivako webanje okuyiga okusoma Qur'an kulwo bulungi bwe bisera bye byomumaso nafe twagisomanga tetumanyi kyetegeeza fenga tusoma kuba batugambye we simenye gwe togena kusoma kuba bagambye ofunye at least ekitono ku Qur'ani kyetegeeza mbula mu bw'omuntu bwe ba Qur'ani ebibuga bibiri mwe yakira bya bei munsi yonna Qur'ani yakira mbibuga Makka n'ekibuga Madina bibibwe bisinga ye bei maso ge yatutonda Qur'ani neka ku Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ye nabi asinge bei mba nabi bonna Qur'ani neka mwezi gwa Ramadan gwe mwezi ogusinge bei miezi yonna Qur'ani neka mu kiro ekya Lailatul Qadri kyekire kisinga omuwendo mu biro byonna ekyamazima teri yagenda gye kwataka sigali kyekimu agenda kusigala nga wanjawulo mu bantu be bonna